Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekintabuli ky'omuziki. Endobeso. Hello. Mukyala Sekidde. Wangi ssebo. Nkulamusizza maama. Nange bwentyo ssebo. Bampise Kadima namanja leka bogozo oli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki nga bwe twasabye tukkubire tukkubidde. E taata. Aha, kiki? Neyanziza munnange mwebale. Nkale nnyabo. Kaakati taata. Njagala nnyo munnyambe. Baba muyamba abantu abalala. Tuli bakuyamba bwe kinaaba kisobose. Taata, nafiirwa mutabani wange. Nga kitalo. Bamuyita Dani mutabani wange, baali bamuyita Dani. Bambi nga kibi. Dani oyo yalina munne baakolagananga mu by'essente n'agenda n'amuwola obukadde 2. Nze byesaamanya. Kaakati n'amubanjanga n'amubanjanga n'atakola ki? N'atamusasula. Kaakati maama wange gwe Dani yagamba nga tannafa nti yawola obukadde 2. Kakati namanya anaatera okufa omutabani. Bambi. Nga tuli awo tukuba mpawa tunoonya ssente tukuba wano gwe tunabutumiriza. Kyava agamba nti Kimera nali mubanja ssente zange obukadde 2 singa nsasula. Kati bwe nkimanyira. Kosolo yabyogera kiro. Laba n'akutuka mu kiro ekyo. Nga kibi. Kwe kumanya nti naye nga bwe muli bwe muyamba mbadde mbasaba munnyambe kuti bw'amala okufa. Nga bw'omanyi nti ate omuntu akutuse kati ate ebyebbanja tetwasooka kubiddako nga tusooka kuyayaana kufuna ngeri gye tuziika mu muntu nga kiggwa. Nga tuziika. Naye wayiseewo ebbanga kumukubira essimu takwata. Yasooka n'akwata ne tubimunnyonnyolamu. Olwabimunnyonnyola kati busimu bw'aziraba takwata. Bw'awulira ku ddoboozi lyange tayagala kumanya. Naye kati mwenga bwe muyamba munyambeko kubanga omwana omulenzi yandekera abaana be 3. Abaana balina okusoma. Nange ndi mukazi munaku siina bwendi. Yani? Ye Kimera. Milioni 2 ziba ssente nnyingi. Sobola okukola entandikwa n'enziwa namwandu ono n'ayamba netusomesaako abaana be. Yazeegaana. Azeegaanira ddala. Dani teyalekawo oba daamu oba ki oba kiraamu ng'awandiise. Tekyaliwo. Naye nga yayogera ate nga baalinga bakolagana era nga babalaba babamanyi. Kale katovaako katumukubireko tulabe maama. Kulano ssente z'omugenzi si kirungi. Naye maama obukadde 2 lwaki tosasula muno at least ne biba biwa. Maama. Wangi? Etovaako. Kale ati bw'ate bw'akola. Wangi? Mwami Kimera. Mwami Kimera. Obaani ono? Bampita Kadima Namaja ne Kabogoza tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki wano. Waliwo omukyala bambi atutuukiridde wano bamuyise mukyala Sekidde. Maama wa Dani omugenzi yali mukwano gwo. Dani kitalo nnyo bambi ekya Dani. Kaakati wakati mu kitalo bambi omukyala atunnyonnyoddemu mu mbeera Dani yamulekera abaana 3. Mbajjukira. Ate Dani yaleka akuwoze obukadde 2. Dani? Dani oyo omugenzi. Yes ssebo, era nti babadde bakubiranga essimu nga bagamba naye nga bwebuzaabuza. Ng'oggyeko okwebuzaabuza nze ndi musajja mukulu siri mu myaka gyebuzaabuza. Dani tandekeranga wadde 1,000 kya ssente wabula kye mbadde nsaba. Tebaali taataaganyiza mugenzi kumwogerako bwogezi buli kaseera nga bammanja. Bamuleke awummule mirembe, omusajja bamuleke awummule mirembe. Tebo. Tammanja. Kimera. Wangi. Tetuganye mugenzi kumuleka kuwummula mirembe, naye bo bagamba kati maama we agamba nti Dani bwe yali afa yamugamba. Naye okimanyi nti n'omugenzi asobola okulimba? Nze kyenaalisabye, twongere kukola ngeri ki gye tutandika kumusabira kuba bulungi, kuwummula mirembe. Eri gye yagenda alina kuwummula mirembe, si kumubeerako buli kaseera Dani, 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 kumunywerako kyayina ekyeggulo. Naye bannange, maama Dani. Wangi ssebo. Omukulu agambye nti Dani wuuyo. Mwami Kimera. Wangi maama. Kaakati munnange, bw'ogamba nti Dani teyakoola ssente, tewali buzibu, kuba kati nze ekizibu kye mbadde ndabawo, mbadde nange njagala nkutaase butaasa, nga ndaba saagala bakutwale nga totegedde. Ye yennyini Dani yandoosa nanga aba Kimera tabawa ssente za kulabirira baana bange, kamunone ajje waakiri anansasulira eno. Naye bwe kiba nga bwe kityo, tewali buzibu. Agambye ki maama? Ogamba ki? Munnange, nze Maama. Okusinziira nze ku bye mbadde ndoota, mutabani wange byandoosa, kati gwe bw'ogamba nti nno takubanja, tewali buzibu. Naye nze kye mbadde mmanyi nti yadde akubanja. Kakati gwe wagamba nti takubanja, nze kakuleke oba akwenonera akunone, kubanga ye byandoosa alaga nti oba Kimera tabawa ssente zange, nze kamwenonere ajja nsasulira eno. Kibadde kinnumiriza nga mpulira bubi obutakugamba, nga ndaba naawe ojja kufuna buzibu. Naye bwe kiba bwe kityo, tewali buzibu. Maama, maama, mbadde nsaba esente ezo ntandikire waakiri mbawengayo 200,000 buli mwezi. Nani agyeko? Halo, halo, Kimera. Wandike. Gwaliko Maama. omukyala avuddeko. Kyala avuddeko. Kati omukyala agambye nti simanyi oli agamba ogenda osasulira eri. Bannange, kati nze kyembadde nsaba, mwenna nga bwe mukola awo, bannange, muddemu omukyala mumukubire. Omukyala mumuneegayirireko, muddemu mukubire. Anti wulira, gwagambye sente omugenzi azikulekerangako. Amazima gali nti bannaye mumukubire, muneegayirireko, muddemu mumukubire, munyambe, kuba omugenzi yandekera kituufu 2 miliyoni, naye namuwaako 100,000. Kaakati ammanja emu 90, waakiri musasulengako 20,000 buli mwezi. Munyambe bannange. Kati naye anti wuliriza, ogambye nti tolina ssente zaani, za Ddaani. Nange munsaasire, gubadde buluvu buluvu, naye munyambe bannange. Nze omusajja okunkima essaawa zino ankima ntwala eri, ankoze eki? Obwana bwange bukyali buto, obwana bwange bukyali buto. Wakiri muddemu mukubire, mumugambe awoyewoye omuzimu nti tebankima, kati kibankuza obwana bwange. Munyambe bannange. Kikyoba okola, noonya maama Ddaani, gwe bweyogera naye ebigambo ebyo. Se munyambe mwe muba Ah, ffe tetujja kuddamu mukubira. Kimera, Kimera, gendayo. Abalediyo eddoboozi lituuka wala. Lituuka wala, kituufu, naye gwe genda omunoonye wonna tomanyi mu baddaani. Simanyi, mpulira n'amaanyi gampeddemu, omuzimu guyinza n'okunkima. Bannange munyambe. Ah, genda.